njala kwebaza mwami Abitex Promotions for everything kye yankolera mu bulamu bwange ne ku kabya yange. Using as a syndicate Vokoz, I really do appreciate, and my team n'abantu bange bonna n'abawagizi bange basiima era ne tusalamu ne tugamba tugenda kukolesa olwaleero tujje twebaze mwami Abitex byonna bye yankolera bannange. Era mbadde mpitayita ng'abantu ab'enjawulo mbeebaza, media houses ez'enjawulo nga nzeebaza, kati olwaleero nakwebaza Abitex Promotions officially. Naligambye yakikola just nagamba syndicate Vokoz yala kusitula okuteekeyo kolesha very successful ne munange ne bitwakanyako byonna nabikola. So that's why I want to appreciate him na mwebaza bingi bamwogerako ne munange nze saabiraba. Nina ne package ye gyemuletedde olwaleero, na package ye najala kugimuwa ne certificate ye gina njagala kugimuwa olwaleero. Certificate ya hiyo these promotions ila ya in budget appreciation certificate nebaza munange byonna bye wankolera abo bali kunzikiririzaamu bwe bali ddala eno yaba proud sponsors baffe aba Yuga Tunes era nabo gwe waleeta ku board ndagibatusako ekibampeya nabo bagambe I'm ready to appreciate. Thank you so much. Bukyanga mbeera mu music industry ekigambo ekituufu abayimbi sibafunangamu nnyo mukisa buli awo. Bw'oteekamu ssente bw'otegekera show neebaako weebatuusa ekinene nnyo akulaga nti tolina makulu ge wakola, yakulaga nti yali atuuse ne bw'otaali kikoze. Era abantu abo abayimbi abamu mbagamba nti Mukama Katonda tosobola musanga mu paaka nkadde oba ku sifiti ng'ayogera, ayita mu bantu. Naye abayimbi abasinga obungi sabala kulimba sifunangayo artist yenna yali ansiima. Omuyimbi n'omutegekera ekivulu ng'omuwaddeko minutes 5 ku 5 ng'omuwaddeko 3 ekivulu enkuba n'etonnya akeera ku radio na TV kugamba nga biwamubbye naye nga gwe wamutaddeko ettafaali omulanze okoze buli kimu z'omutaddemu. Ebiseera ebisinga tusinga n'amayumba gaffe, tusinga n'emmotoka zaffe. Ba artists aba promoter bategeka ebivulu nga ssente zijja ku account. Mu Uganda ndoza mulimu nga 2-3 abasigadde ssente bazijjamu tuziyita mbaata milioni za 5 ku 7 milioni 10 ku 14. Naye ekivulu ne bwe kiba kisaze ye artist aba afunyemu naba batafunye cash show ya acidic yagwa bulungi nnyo mu mirembe. Era nze mu show ze nakakola ne zimpa emirembe ne zimpa n'essanyu bagiyita ya acidic Vokoz mu shows zendekedde emyaka 27 yagwa bulungi nnyo. Abaana audience ne muwa amatu aba Uganda lyava abasoga ne Uganda yonna ne gwa bulungi nnyo ng'empadde emirembe. Ze kyensinga okwagala mu nze acidic Vokoz sira kye mubanja wabala mwagaliza kimu kyokka butava ku track butava ku mulamwa era ekyobugagga acidic kyo ng'ogyeko eddoboozi lyo n'obugambo obulungi bw'oyimbira abantu ekyobugagga kyenkulabamu discipline. Era nkulayirira buli lw'oliraba nga tukwetaagisa okukola amawulire agali negative ofune erinnya agogalekanga kubanga oli omu ku bayimbi 10 abasinga okutreninga mu Uganda yonna nga show ya legima z'okukwatayo awo wenafunira ekirowoozo ne ŋŋamba ani asobola okukuba region kikale esinga okuba ne numbers obwongo bange basobola kudduka busoga. Ekyaddako acidic Vokoz ne ŋŋamba manager mpeereza ennyimba za acidic Vokoz n'azimpeereza concert neeyimirirawo. Kiba kitegeeza nti bagezi nnyo batambula n'omulembe. Era mbadde nkusaba ne bwe baba bakoze ensobi nnyingi nnyo kusooka bakulowooza emirundi 9 okusalawo okubagoba kubanga tebali kitasoboka. Mbeebaza mwebale kuba
nga muli bantu balamu muwuliriza ate temuli sene muzeetaaga ne temuli after money musinga muwanye ekitiibwa abawagizi bammwe ebisigadde byemuzaako abawagizi mbawanye ekitiibwa ate nga kyekikulu nze sikkiririza nnyo mu kusiba bantu ku bantu bewafuna ebigogaawo sikkiririza nnyo mu kusiba bantu naye social media mbadde mbasaba gavumenti mutuyambe musibe buli muntu yenna yenna awemula ayogera kalebule asala ku bigambo abantu ebitali bito ngenda kuteekekayoko 27 years of Abitex promotions abayimbi mwenna bentaddeko ettaffaali benkoledde ebirungi ne benyiizizza mbanyiizizza nga sigenderedde mujje mubeerewo abayimbi munyimbire bakmedia muzannyire ab'emizannyo oba kickboxer mwenna bagolola Moses basemata muzikirize genda kukomera wansi ngenaku zokweza satu bannange mbayita mujje mupagire ogw'omunaana ngenda kubeera Lugogo cricket oval Ndi Musoga Concert bannange mbayise mujje mupagire mwebale kwagala lidi pazo nange mbalize mwenna Engineer Jamil,